Uganda Byogere, yonajyo sinzi lukubate ngo tulaba, uwa nyivali dedala kuzi subscribing, sharing, commenting, sakuno kuinso kutukwa Uganda Byogere, tuga mbatuwe mwuri imbele, kula nasi kata kwa sakubu mbuli yansonga, sakuno kuwe mboze saiza avulijo, sika kalambi ansa, jia kubaliku kamera, tuta ambude, ukuwa tuwe katuole kela, ukujio kuwa tenga, tuta andika share, fejina basubi zako na kore gulo, munte kateka jetu wakalo kubate atuzu ulawa, antuwa benja ulo, na dala betuwa ituwale kayo, nina wa ntumanji nya watero kuatenga bantu kili ya waga anti hii, kwa utani kwa kukwela kuchibibu laya, na fetuhi na hebi muu, jetu wakalo kunyu miliza hako, na dala hebi kuatagana, hebi wa vitutuse kwa muusi, nenga tu voli yao, tibajia mu show za fezo, wezi tiyo, so nensala hone nganti voli yao, na introducing ayoko kushow, na yoi ya kuwa uliriza hako, kubintu wa tuuseko, ebintu ebiva tuseko munsi bisobola okubeera ekyokuyiga bisobola okubeera ate nga bitaasa omuntu omulala ne lubeera olugendo lw'omuntu oba ate nga takolera mu nsobi mungeri emu bwe nakola tukkirize tugaane katonda yatuyamba zino show ze tukola zisigala ebbanga lyonna oyinza okubeera nga muto oyinza okuba nga muganda wasobola okubate nga yita mu situation yemu naye nga tamanyi wakukivaamu bisobola ki twagala okuntrodusinga show yaffe empya gye bayita ebintuuseko munsi ebintuuseko munsi yiyo bwe owulira nti olina sitoli ey'enjawulo gy'oyagala okubate ng'otunyumiriza gy'oyagala okubate ng'otuwa nga tutambula mu lugendo lwonna lwonna buli kimu ky'owulira nti kyali kikutuuseeko mu nsi naye nga kyandifuuka ekyokuyiga kyandifuuka ekyokulabirako era kyandifuuka solution ey'omuntu omu ali wansi mu kattu bwe tujja okubate atubatuukirira mpolampola era ennamba eyeriko for advertise gye bayitako nabadde magambo nakula ejjo nga alinde musho ya junior ne bagala twagala okukwata tugiintroducinga n'omuntu omu eyantuukiriddeko era gwe tugenda okwata tuyisaayisaamu okwo mu mboozi ye gy'onaawa obudde ogitegeere ogigoberere nzikiriza nti ojja kukwate ng'oyongera okukwate ng'ogitegeere oba olyawo n'okufunamu ekyokuyiga era nsaba basebo ne bannyabo tumwanirizeeko kwanirizaako nyo nange nsanyusa okukusanga oli oti eyo gendi sebo oli oti eyo gy'obeere nga Uganda Byogere gye tuli tuli bulungi ngo ogali osinga kutunyumirwako ani Wisdom Kai. I am well, I was doing a good job. Wisdom Kai. Yeah? I knew me. I did. All of you change to me of Wisdom Kai. Wisdom Kai and Yumira Kubanga are insisting on your coaching in Tuecho, Chava Yogeda. Never more may say Ramalanachi saw. Yeah? I made a good song gay. Ogamba amayiro okugamba bino byange ebigambo byange tebana babutulamu nolina kwe bali mutuuzaako mu droni wajjo kitegeera ajja kuva yaga nti banakkirizaamata bategasaaga obulamu buli butya gw'omu kubatandise mu eno show yaffe katusabe katonda blessing bwe erabwe abantu bagitegeere abalala beeyongere bajje batunyumirize emboozi ate bantu bagifunemu ekyokuyiga bangambye gwe musawo Prosy oli otya gyendisebo obulamu buli butya obulamu bwe butyo si bubi si bulungi Uganda ogisaaza otya Uganda bwetyo bweri tuyina kukkiriza kiriwo bitambula nebyambuka byambuka nebikkirira nebikyuka nebikola byonna bye byagala olunaku lukya n'olaba nga leero ganera kulya kaitandikire Uganda tomanyi bukyo zaako naye nga wooli si fenna oba si bonna si bonna naye abasinga obungi embeera gye gamba Uganda gy'otamanyiddeeko ddala ntuuku tomanyi kyozaako tomanyi kyoyina kukola Uganda ng'onaalaba abalambuzi abavudde eri ne bajja bulungi okuva e Kampala batuuka e Kasese na katonda y'entuuko yaabwe yabaggyewaabwe ne bajja bafiira kuno kati ffe Uganda tuli wakati mikono gya katonda yalina entuuko yaffe yeyeka yalina okukola kyalina okukola naye ne bukya ne buziba ne tubaawo nga tuli balamu mwebaze katonda kyobula abagamba tuyaffe gamba for God and my country kituufu ya tulina yatubudaabuda era yamanyi teri mulala amanyi ye yamanyi tutandike ebintuuseeko mu nsi amanya gange nze Musawo Prosy banzaalibwa mpijawo nakula ne bakadde bange babiri naye mukadde omukyala yasooka okufa omwami
na yeye nakola ki tata na afa oluganyuma na yeye nafa bwebaita enfunzi era enfunzi yenze enfunzi siri yake ndi munyala enfunzi kakati twazalibwa abaana mukaga abalenzi bana n'abawala tuli babiri kati fenna twasoma nzei waffe yatuweerera ate masomero amalungi nno kwegamba yalinawo mwalina mufabire yammwe ye empidi bwe batuulanga ne bagamba nti buli yadde yaddekooko mu Uganda empya nenkadde kuba baatuweerera twasoma sijja kugamba nti tetwasoma fenna twasoma twatikkirwa abalenzi n'abawala ngobe ekirooto ky'obusawo ngobe ekirooto nga ndi musawo bwe namala okusoma mu myaka gyange nga 28 neetikkirwa obusawo nasoma koosi neetikkirwa ey'obusawo bwe nagimaliriza omwami wange yali abeera Bungereza eyo gyakolera wakati wano mu kusoma kwammwe mwefuna nga abagezi n'abagezi babiri kati ye naiya n'agenda e Bungereza kati bwe mmala okusoma wano n'atetenkanyiza empapula n'akuyita n'ampita nange ne ŋŋenda Bungereza nsi nnungi nze gwetudde naye wano naye n'akagendayo okw'omwaka guno nsi nnungi kati nga mbeerayo naye muzeyi nga tannafa kuba ye yafa nmaze okugenda ne Bungereza nga ŋŋendanga ne nkomawo byayita namudda byayitamu papula byonna wafuna byonna nnafuna ne ntuuka eri ataasomye era omulimu tokyerewa nnyo ogufuna bino bye batugamba nti babaliwinga empapula zaffe wa bazibaliwinga wanazaako bunaza noyingira mu system neyingira mu system netandika okukola nga bwe ŋŋenda nasooka ne mmalayo akabanga then netandika okukomangawo mpolampola nendaba ku mukakadde bange ne nkomawo bwe nti kati awo omukadde omukyala we yafiira ne tubeerawo bwe tutyo mpolampola ne tusigaza omusajja naye era nga ŋŋenda myezi nga enkwatagana yammwe ne Baganda bowa ng'oli nnyi ogenze eriyo yali etya yali nnungi nga tukwatagana bulungi kuba buli omu yasoma kwega bakwagaliza banjagaliza tugende mu maaso bonna nga banjagaliza ate baasoma buli omu ngaalina kyakola famire y'abasomi eriyo kwerogoakwakutn kati ne tugenda ne tubeerayo nembeerayo omwami wange nga bwe nkola bwe tukola bwe tukwasaganya bwe mmalayo akabanga ne nkomawo nendaba ku muzeeyi nga waali mulungi nga ŋŋendanga ne nkomawo ne mmulabako kubanga yali akuze ng'akuliridde kati ne ŋŋendanga nga nkomawo okulaba muzeeyi ne ŋŋenda ne nkomawo ŋŋenda okulaba ng'akooye olw'emyaka naye ngera ŋŋenda ne sirwayo ne nkomawo kati mba nnaakava eno nga banga ati muzeeyi embeera si nnungi nga wakaddayo ne mbagamba nti kiki mumutwale bamukebereko tulabe agya bamukeberako bamusanga alinamu ekirwadde kya kansa za kansa mumumanyi abamumanyi naye netandika n'okweraliikiriramu kubeera endwadde eyo mugimanyi ebeera katonda awo kati yalina omubeera mu kisa kya katonda naye nkomawo olwa shoko gye nali nfunye mu kudda ne mulabako mumbeera gye yalimu naye ng'alinga era atidde bwe baakimugamba abasawo ne ŋŋenda mba nnaakagenda ndowooza omwezi gumu n'ekitundu ne banga nti muzeeyi afudde wakomawo eno n'omulabako nenzirayo mba nnaakaddayo omwezi nga gumu kitundu ne banga nti muzeeyi afudde yali yakula nga tetumanyi kati ne nkomawo ne tuteteekanya ebyokuziika ne bannyinaze bapita ne bateekateeka entegeka zonna ne tumuziika ne tumumaliriza kuba tumaliriza ow'eddaame n'ajja gwe yalekera eddaame niira abantu abakulu n'ajja ne lisomwa mufamire yonna
nga muzeyi buli kintu kye kyonna obuvunaanyizibwa yabulekera nze. Gwe omukyala? Nze omukyala. Nga mulina yenna abalenzi bana? Bana. Abamu be bakulu bange. Oba Bulaaya yamusigula. Bulaaya yategeera nti oba otambuddeko. Simanyi nga omuntu omukulu ye alaba abaana b'engeri gy'aba bakuzizzaamu. Ye ndowooza amanya. Nga tekisangika kusanga mukazi nga yasise. Era kiba kizibu kuba fenna twekanga mu mbeera eyo. Twatyamu. Naye tewali tukisuubira. Nali sikisuubira nga sirina kye mmanyi. Kati n'enkola ki ne tusiriikirira ne tubiteesaamu era omukulu waffe oyo Peter n'agamba tekisoboka. Omwana omuwala tajja kutukulembera, tajja kutufuga, tekisoboka. Tekisoboka kubaawo. Naye ate era nga mu butuufu tekitera kusangika. Era tekisangika. Bo aba famire bakitwala batya? Ngofuze ku Baganda. Bakiriza. Bawe ekitiibwa. Ekiraamo. Ekiraamo kiri. Ne bagabwa aba bwasazeewo. Tugende n'ekyo. Tutambule n'ekyo. Ono ye Muganda wo. Nga yagamba tekisoboka. Tekisoboka. N'abalala abalenzi. Nabo bonna ne bagamba tekisoboka. Tuli baana balenzi ng'agamba atya omuwala. Nti ate ono ye Muganda omuwala. Ye nga ye takirina kubuzibu. Talina buzibu. Era ye talina nnyo bigambo bingi. Kuba yabagamba tukimukkirize muzeeyi kyaba akoze ekyo. Kuba ffenna abadde naffe era atumanyi. N'okubeera nawe toliiwo nnyo tujja kubituu. Kandyefuula naye nga sisuubi. Sisobola kwefuula. Kubeera eddaame lyagamba. Teri kutunda. Teri kukola. Buli omu yenna azadde abaana n'abazzukulu. Mwenna mujje mukuŋŋaanire wa. Kwegamba mu famire alemereddwa awulira nga bimuti. Bimulemeredde. Wekomawo naawe wennyini bwe weeremeredde. Mudde empigi. Osituke oddeyo oyiye. Olemererwe beera. Famire yali ntegeke gibayita planned family. Aha. Kati munnange. Waayitawo akaseera katono era nga biyitingana ntalo tezi. Kati gwe wamugamba otya Peter? Peter namugamba sijja kukyusa ndowooza ya muzeeyi kuba bw'ati bwe yali asigala. Gwe naye wakiwulira nti okyagadde kyebakuvunaanyizibwa bakutaddeko? Nasooka ne nkitya. Naye nga nnina kikola okukkiriza muzeeyi kye yali ansaliddewo. Ne ntambula n'ekyo. Kaakati waayitawo omwezi gumu n'ekitundu olunyimba eziwedde bwe kimu kiwedde kizze mu nnomo. Ozeeyo oba okyalimu? Nkyalimu. Namalamu omwezi mulamba n'ekitundu. Ne ndyoka nzirayo ku mirimu gyange. Ntuuka ku mirimu eyo waayitawo akabanga katono. Ne nkola ki? Nalina emirimu ebiri eri. Nga ndi musa. Ogatta wano ne wali? Kati nga ŋŋenda ne nkola eno mu shift 6:00 n'eno ne nkolayo. Kati ntuuka eyo waayita akabanga katono mulimu ogusooka ne bannyimiriza. From nowhere. Ne ngamba abantu abeeru bwe batyo bwe bakola ki? Bwe batwala embeera zaabwe. Osanga balina ensonga. Kasita ne guno omulimu mu ki? Mulungi. Musawo. Kati mweno wiiki gye basomeramu ekiraamo olabyewo okwe bazita sayinizi oba red rights nga zitandise okumyansa mu lutalo abali ab'omukwano abali abeewamu nga abafamire temulwana kati red rights otandise oziraba. Tunzizaayoko mu wiiki basomye ekiraamo otandikira ki? Buvunaanyizibwa ki bw'otandika okwetikkaawo era kiki ky'osobola okukola okukakasa nti buli kimu kigenda beera bulambalamba nga bwe bali bakwadde obuvunaanyizibwa? Kati oyo omwami mukwano gwa muzeeyi gwe yalekera ekiraamo bw'amala okukisoma ampa olunaku n'aŋŋamba gye ntusisinkane nkutwale mu balooya omanye empapula z'ebintu bya muzeeyi byonna enkisi byonna bwe bitambula ne tugenda ne babindaga nga biri mu balooya naye ng'era birina kusigala mu balooya era gye byasigala. Byonna ebyapa bimeka? Ebyapa byali bina. Nga bwaguuga? Era byasigalayo mu balooya naye era nga entalo zo zisituse. Gwe wali wakolawo ko ebibyo? Omutima gwo gwali mumativu? Gwali mumativu. Ng'olina ebyo byogamba nti bino? Era mbirina. Naye era bannyina ze baagaana okuzikiza omuliro era kyabakola bubi ne guno guliko. Kati wano wagenda mu balooya ne bakumiitinga bulungi nnyo buli kimu nekiddamu? Nekiddamu. Wabijjayo wabirekayo? Nabirekayo era n'essaawa eno gy'ebiri.
naye nga byo tebiriiko kutunda kintu kyonna obeddame buli gamba totunda situunda naye buli mwana yenna azadde muzzukulu gwe wenyini weeremereddwa mukole ki Oba muzukula, asobola okugenda, oba muzukula, asobola okugenda, n'alima, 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 n'al
ba engineer. Kakati bino gatulia aina nti atunde. Anyway. Nenga bet singo banyiza. We. Lwacho muwala akure embera abana. Bamuwa busika mu bufunzi. Nga gwe mwenye. Nze. Kati awo omala we banga chawo kudda ye Bungereza. Wakati mkusoting ebintu ebyo nabyo. Namala woko emyezi ngena. Nga mwoli. Nga mwendi. Nemmala ne ndyoka nzirayo ku mirimu gyange. Wanoleka biri bitya? Naleka ennyumba temuli muntu alimu n'enfuna omukyala ne mmuteekamu. Akuma waka. Ennyumba yalimu eyamuzeeyi. Alongoosewo alimewo omuddo nga naye waali. Kino kikolanga gwe bali tebategedde nti olina gw'otaddemu. Naye nabagambako. Tetufuna omuntu. Akuumekwa fena buli omu alimu. Naye engeri bonna gye baali abanyiivu nga teri awuliriza kigambo kye njogera. Mpulira. Nga teri ayagala kumanya. Kwegamba mu Baganda bwe ne tubafunayo kakuli wano. Ampaza omuwala naye ate teyalaganga ng'atya abalenzi. Naye nga ye yali akkiriza nti amuzeeyi kyaba asazeewo tugende n'ekyo kubanga kye kiriwo. So kati oddayo e Bungereza. Nzirayo e Bungereza. Nga bubuulizaako eno. Bwe mpuliza ekiriyo mba nnaakabeerayo ndowooza weeks ssatu. Naye nkuba essimu mmanye ki ekiriyo. Ne bangamba nti bajja omukyala gwe wateeka mu nnyumba ne bamugoba ne nsirikirayo gye nnali saabanyega kigambo. Olwo luba lukuze n'omuntu tannaba kuggwerayo. Tannaggwerayo bamugobye ng'ate n'ennyumba teriimu muntu. Anaalimu omuddo taliiwo. Anaakuumawo waka walabike bulungi nga taliiwo nga bamugobye. Naye ne nsalawo ne nsirika ne mbaleka bakole kye baagala kuba bo baali ku ground. Nga ne bwe nnaayogera ki nze siriiwo. Toliiwo kituufu. Kati awo kye bayita okubeera nga tuli ku ground wekuluma. Kati ne mbeerayo ne ngenda mu maaso na mirimu gyange myezi nga etaano. Nga waakaddayo. Nga naakaddayo mmazeeyo emyezi olwo etaano. Nali nnyina emirimu ebiri. Omulimu ogusooka ne bangoba ne bannyimiriza. Kyakivaako nnyo ne nga abo bwe batyo ndowooza. Kasita ne guno mulungi kangira mbeera ne guno nga kasita akola. Pawundi ewera. Nga nkola ki nga siriikirira. Nali kakola mirimu gyange n'omwami wange nga n'omwami wange bangumya bangamba nti baleke bajja kukkakkana. Obusungu bujja kukkakkana gwe sirika baleke. Naye bwe bamala okungoba wayita emyezi ndowooza gyalinga esatu kwena. Ne bangoba. Kati guno ogwasigala tewaatwala bbanga ddene era gyalinga emyezi esatu kitundu. Gwo tebangoba ogwokubiri. Ne ntandika okulwala nga siyimuka naye nga ngenze mu malwaliro ag'enjawulo ate naddala nga ndi na musawo. Musawo bannange bankebera. Naye nga bangamba nga tetulaba kirwadde kyonna. Nakenda okulanga nange neeremeredde. Kati waliwo senga wafumu. Ne mmukubira. Ne mmugaa senga. Olumbe nga lunnuma. Naye bankebedde buli kimu. Naye olumbe lukoze ki? Luganye. Naye njagala kukomawo. Kati senga kye yava ngamba nti alindako okudda. Sibitegeera naye nga nnafuye ku mirimu nga ne bano bennyini ntuuka bagenda okungoba abookubiri olw'ensonga nti nnali nga sikyakola mirimu nga bwe girina kukolerwa nga buli miisinga buli kadde sikola nze sibaawo nze naye nga sikyesobola ng'omubiri gunafuye amaanyi ganzigwamu buli lukya.
atumunayisenga n'atambulako n'agenda ba pasta n'agenda bwa n'agezaako paka lwe yafuna omusajja Haji gye yagenda ne baŋŋamba tukole video call ne tukuba video call nga bwe balombeddwa bwe nziramu bye baŋŋambye okuddamu nziramu naye olunaku lwe baasomeddwa eyasooka nawulira nga ava mu bulamu bw'ensi eno olumbe nga lugamba ndowooza obwedda kye tulinda olumbe nga lulyoka lunyuma neŋŋamba esengeza bino bye batugamba nti eddogo teririjja nnyonyi gwe wabitegeera wabiraba wabitesitingako nabitesitingako era nabiraba era lirinnya nange nga nenkeera nga seeka agamba nti atugenda kuzisomera ewiiki nnamba buli lunaku tugenda kugisoma ne tujja nga tusoma naye tuba twakasomako ennaku nga ssatu ne tugenda nga obulwadde bukendeera nga nfuna n'amaanyi agasobola okutuula ku nnyonyi kati kwe kulinnya n'enkomawo e Uganda luno lwenkusanze naye basi senga ŋŋamba nti nyinaka embuuseemu awo kankaddemu emabega nti senga olwaŋŋamba nti olumbe luli mu nju luva mu nju olunuma luva mu nju eyaffe olwo bitandika ne ŋŋamba senga tukoze tutya naŋŋamba tujja kutuula tujja kubyogerako tujja kubimala naye tusooke tujjanjabwe naye seeka ng'asoma dduwa nga ntandika okutereera olwo nnennya nkomawo natuukira wa ssenga nga n'abaana ntandise obbatya bannyinaze tutuuka ewa ssenga nga tudda wa seeka seeka nga nkolako wiikisi bbiri nga nziramu nga ntereera seeka nga ŋŋamba tejja kuddayo muntu yenna ajja kuddamu kweyingamu ne ŋŋamba nti ye ekyo n'ekimala kati era senga kisoboka twandikubye ku nnamba ya seeka katono nnyo Musawo akalembereza kenkusanzeemu kano lwe lukomawo luno lubadde okomyewo lwenkomyewo luno kati okomyewo naddamu nanzijanjabako nemponera ddala era nenjagala sirina wannuma n'emimwa gy'abannyinaze bonna baasirika wali watya kati ku kyalo basirifu tebakyali bakambwe nga bali luli bwe baali oddayo ŋŋenda kuddayo mu bbanga ttono nnyo era y'ensonga lwaki nnakuyise nkubuulira esitoole yange eno nze nzireyo nga mmaze okuginyinyola kubanga kati obadde oyagala seeka kola atya seeka oyo mbadde njagala tumwebazeeko amanyi yoba temukubirako ku ssimu simanyi obunonzikiriza ennamba yenjikuwe twogereko naye seeka ennamba ya seeka eri 0740 0740 81 3072 Musawo Prosy owe Bungereza oddayo nzirayo 'Kanise. Yankanise era kati ndi bulungi sirina mutawaana kwonna Musawo wange seeka takwata era ndabye nnyo kubanga oba tugiddemu kkonziremu ziddamu awo katono nga weliku ŋŋamba bwonnyumiza nziremu ennamba ye ennamba ye eri 0740 0740 81 3 72 72 7
nyamba kwate. Ati boba nafe boba bakula babati ya. Vundamu ne mwe tunula kuba na ike ba feelinga gute nti bali ba chikukoza. Hey, na ye ranga bomanyi. Era basigala bawera. Basigala bawera nti bunebe kinaba kine be kinaba ki. Abaana abo bakambwe bali banzise tebasaaganye era ebyobugagga olaba nno buli omu ali bulungi kuba nze n'omwami wange twakola tuli bulungi nabo bennyini bakoze naye munnayakwata taata amawa yandituyambye n'akwata buli omu alina waali buli omu alina waali naye kati bino ebintu bya muzeege ebisinga okubatabula Byonna. Byonna. Buli omu agezezzaako. Ayina byonna bagezezzaako naye tebasiima busiima. Kuba muzeeyi yabawa buli omu kasita yamuweerera buli omu n'afuna omulimu. Kati bino bandibirese ne tuweeja eddaame eri ekitiibwa. Ne kisigala nga kitambula nga bwe yali muzeeyi akyagadde. Oladdamu okwepapagaliko okudda e Kampala. Kodayo akati si kya batya kenafuna seeka ebyo si kya bitya mugenda kutuuka tujja kutuuka seeka takwata munnange naye ndoza banabazeemu okugenda muganti nabadde ne Musawo Prosy wa Bungereza yabadde ayagala kwogeramu naawe ekyo kituufu naye nga bantu nsaliddwa nnyo nate njagala mpuliriko nga muwerako obujulizi naye nga muli bulungi kati oli bulungi ndi bulungi ndi mulamu Omwami. Omwami naye mulungi. Amina. Webanyiwe balire ddala kuba ate ng'ogabya nnyoko nange emboozi. Yes. Etambudde ebadde ntonotono naye ate ebadde packagingiddwa buli kimu. Yes. Ekibadde kikutambuza mpolampola. Yes. Nsebizire tutandika ebintu bino. Tubitandika mu mbeera eraga nti mpolampola bantu bajja bakitegeera mpolampola naye neeyanziza nti ate gwe wakitegeereddewo video tulinga nakatukugamba. Tusolo kwa tatu tambula fenna mpola mpola. Njala basi bulira wano, Baganda bange, naddala awali mweno mpya jituatandise, ebintu seko mwonsi. Buli kimu, ekizibu ekikutuuseeko, buli experience ekutuuseeko, tujja gabana fenna, tutambula fenna. Solo kwa tatu nga tweyigirako mu ngeri y'omuba endala. Ensobizi tukoze oli zakoze wano ezimutuuseeko, oyinza okwesanga nga ate gulina shortcut, naye nga tomanyi. Ah, Rakitanensi yange Uganda, atakumira mpera abankumi.